SMS. Katijigenda kwele emyaka ebiri ng'amasomero gaggaddwa oluvannyuma lw'ekirwadde kya COVID-19 okulumba eggwanga mu mwezi gw'okusatu omwaka oguwedde. Gavumenti bwe yagezaako okugaggulawo mu mitendera. Kyazuulibwa nti abayizi abamu baafuna ekirwadde ekyaviirako okusaasaanya obulwadde eri bazadde baabwe. Ku lw'okubiri lwa wiiki eno, Pulezidenti Yoweri Museveni yasisinkana abakulu mu minisitule y'ebyenjigiriza, ey'ebyobulamu, akakiiko akassibwawo okulwanyisa obulwadde bwa COVID-19 ne ssaabaminisita Robinah Nabbanja n'amulagira okutuuza olukiiko wiiki ejja okusalawo ku ky'okuggulawo amasomero. Ng'omukulembeze ne tumuyitiramu ffe nga minisitule y'ebyobuyigirize byonna enteekateeka n'endowooza gye tulina okuggulawo amasomero mu ngeri etajja kukosa abasomesa n'abayizi. Tetunafulumya kalenda yonna eraga nti amasomero tugatadde. Eyo kalenda tujja kugitegeera ndowooza mu wiiki ng'emu. Omwogezi wa minisitule y'ebyenjigiriza Dr. Dennis Mugimba tabadde mulambulukufu lunaku ki ssaabaminisita lw'agenda okutuuza olukiiko luno. Oluvannyuma ebinaaluvaamu bitegeezebwa omukulembeze w'eggwanga nga tannayogerako eri eggwanga ddi amasomero lwe ganaggulwawo. Kati ago amagezi gonna gajja kuva mu lukiiko olwo olugenda kukulemberwa ow'ekitiibwa Robinah Nabbanja ku lunaku lw'anaasalawo naye luli mu next week. Ng'amaze okukola ekyo, ebivudde mu lukiiko olwo bajja bitwalira omukulembeze w'eggwanga asooka akitunireko alyoka atukakase nti kale tujja kuggulawo amasomero olunaku bwe luti ne luti. Givuddeko Museveni yategeeza nti okuggulawo amasomero kijja kusinziira ku nnamba y'abasomesa abana abagemeddwa era nga tewali musomesa agenda kukkirizibwa kudda mu kibiina okuggyako ng'agemeddwa. Mu kaseera kano abasomesa 29 be baakagemwa. Minisitule y'ebyenjigiriza egumiza abazadde abalina abaana baabwe nga bafunye embuto nti bagenda kukkirizibwa okuddamu okusoma. Aga amateeka gakkiriza omuyizi nti bw'ofuna olubuto kale olufunye, naye tekitegeeza nti eby'obuyizi biweddeyo. Osobola okufuna omukisa omulala n'okomawo ne weeyongera mu maaso. Kyokka enteekateeka z'okuggula amasomero nga zigenda maaso. Ate minisitule y'ebyobulamu egamba nti obulwadde bwa COVID-19 butandise okulinnya bitundu by'eggwanga ebimu. Ebitundu bino mulimu ng'ekitundu kya Teso Subregion ekirina districts nga Katapwi, Serere, Ngola, Soroti, Kumi, Kapere Byong ne Karaki, ate n'ekitundu ekirala ekya Kigezi nga kirimu districts ezirina cases ezeeyongeddeko waggulu nga Rukiga, Rubanda ne Kabale. Mu Acholi Subregion twazudde nti districts ezirimu ku registeringa cases ezeeyongeddeko waggulu Amuru, Guru ne Noya. Ekitundu kya Lango Subregion mulimu district ya Oyam. West Nile waliyo district ya Obongi ne Ajumani. Bano batubuulidde nti Soroti waliyo abalwadde 50, Kabala namba 5, Lira 22, Eggulu 8, Arua 18, kyokka Kampala abukendedde era nga mulago waliyo abalwadde 34, Butabika 7, Entebbe 7. Wano mu Kampala tulaba nti omuwendo gwa cases guzeko wansiko, so tukubiriza abannakampala okusigala nga bagoberera SOPs. Minisitule y'ebyobulamu eretegeeza nti abalwadde beeyongedde mu makomera. Jingo Francis, NTV, Akawungeezi.